recording. Omanyi olabe kivubuka kino ke kikiride bakazi wowe yandi omukazi yogera mu kuba muwanvu Tereza ngwamanyonyole songa yo awulire songa ro ine songa yeye kuba muwanvu aine kifuba omukazi atena kulete daka kima omusajjo ono mulaba omusajjo ono chaliwange job bless billionaire naye mubi nyo gwange mulogo nze bulijjo manyi era ka wenjaga lono mpita wono ne mugamba muli wanambulira tuli wano nakizo kulaba ate job bless billionaire ali kumkamu ne anyamula kati job bless billionaire sebo njagala obulire gwanga bukenya media ali waje bukenya media bintu binabibera ndio yate igwate ro njagala obulire gwanga ali abamulabe bukenya tusembere wano tuwe njagala obulire gwanga njagala obulire gwanga buzibu chi yogeranga bukenya media wali musoga wali kisache wendi nabuzu ndio nikulisiye yini wali yogera buli omunga awulira buzibu chi kazi ya gama tolita ina manyi buzibu chi buli na Donny Chris sina buzibu na Donny Chris obukazi obukunde gamba omuina ko buzibu anti ze banko ya live ngasimanyi sina Donny Chris yangu besina nganti vaku mukazi wangi nandi badde mpe kobena mbaga kolachi ajina te yangu bila simu nakira ku machanga live ziwa ziku page yangu nda mbugulu acho ya mukazi wa bossi wo ruwaje te wamuku bila simu nga nawe ine iye Donny Chris anikola bodi yangamba sebo mbu nakocha meko zinzirize milioni 10 eh zayo basi ate muweza zayo kuzayo ukaja soko zikuwa ya zipo milioni 10 zayo za banja wagamba uti yadi azimpad na gamba na mocha meka zinzirize eh milioni ziwele 10 teka wapi milioni meka ziwele 10 za kuocheza eh neto yangamba konti ampoze yampampe soko linde bukanya inacha abuza bukenyo badoga soto zya zikuwanga omukolede chi ngachi aliwe Ngabo nabe no mugamba ati ngwa waliyo muwadde yo kachi ansinga sente atamagali debo kachi nsobanga sina nsobanga sina musa mukazi ata ina ngambo ya yogera kati nga kwa no mukazi oyo eh bya kuogera ko nga toli iwo kamala ko sikubanga kasa twagala okutereza twagala okutereza omukwano gwaba na babiri maso tuli wano wasula moto nasoka nenda ba video yasoka njijjayo nenda yo kubine njijjayo nenda byo kusanganya kana kamanyiro ninonyeza ni wanga wa yakulia mudoru kwe lya chiromi sana lwa gulo mutuntu akalo mayindo abude mu mwefula bize sikwefula cho tulino kuba nacho ani ka Donny Chris tribo chiti katude mazima Donny Chris ansinga sente nene musingo obudde omusingo obudde musingo obudde kati nzo mwana obwo kulomansinga nzo mwana yangamba Donny Chris tufu bawange osegera ne mugamba nchi manyi kuba takwata Donny Chris taba na budde nganze nkwata nenze nenze mucha babanga muchalawo yange nganje kuba nojikwata bobo kwata amasimu omuchala nabanga yakuvuddeko oyinza kubera ngabulu oyinza kubanga bulu no bet
Bukenya, no twagala okumenya wo ebyayogera billionaire. Mumaso ga buke, mumaso ga musoga, tulwana okusula motors, emachinde obatunde motoke za buli type. Twagala ojjo muwaka fuba. Omweto ndinga abantu bara nga tanamu akafuba ze bana ense mwetegefu kuva ku mukazi kiruma ndi mwetegefu ona abade ne kibuze kisose mwake gate mirundi emeka chide mu mukaga ya yagalo manyanze nkolero ono tubade tunega ndo abantu tubade nawe ze ndi saidie no kachira tubade tunega ne kiralo mugaga nategera ati omusajjona mazeno mukaga kalibera wanu makati mubere babiri babiri Zendi kusaidie. Mane sala mukazo no mochawe. Aliwa. Oyomwala nyi. Oyomwala ngenda mucha watanga takochi. Omulekedde. Omulekedde. Kwanchi makoso. Nchimato sola mmula bilira. Ze mukulekedde video. Video ya kafu. Video ya milioni ya. Mwa kafu. Nembo tokajiamua yili jena bajendi. Oaye otusanze. Nembo katwa. Aliwa. Ide ya bukanda abiri ogena mu erogena muta mu weekends itata ngoli ngoli mugagga ateguya ne moroko jirekeddo mwana bukanya soko jo male songa zino okusinzira ku bintu ngawo biulide sigala wano todo oyina kusoka kuri consulting na mugagga ngatonda bakuva mu camera akiriza anabe mu kyala mu mpa ofuka mide ah tanda bakogera you know ofuka mira tashikiriza I'm going to go to the house. Ba TikTok abonna abatulaba ne ba YouTube na abali ku YouTube ezenja ola tuwende otalo wange ne otalo adoni ku sinono luwedewo mukazi mukuwadde mukitibwe bibi kati njagala omujoge era ngo mugagga njagala omunjogere atandika okulwanira entalo zo zonna eziri ku TikTok tandikira ku barista tandikirawo barista timo tandikirawo muwerewo barista timo ni video sigira muwerewo I said, you can't. I'm going to go to the house. Nini pazo chali wangi. Tugenda munku dikuwentebe. Yakola chi? Pado anto alako mukazi. Nenga wentu se wa don. Ani ntale. Tuchalwanagana tebina gwe byantale. Bamuita. Simayi manyage nenga mmanyi. Akolera wo. Takawo. Mumaya ni kwa mna maudi. Bamuita ashanap akola never win success. Sokolinde. Ne kusi. Bakubako mukazi nawe. Ntale gwe riri present ensonga tuchazivuga speed. Rata zinagwa sawa yonna kubana kugambo inoru kindo ensonga zino togenda zisobola eziliwa lilipazo yagala bavubuka kati ngaddo nikulisa so muza kati wuliriza lilipazo tetwera byejjo emyaka 5 emabega ositegedde emyaka 5 emabega
So Samuel avait Joe. Et elle passe le coup à Kumocha, tu as un coup à le second mocha. Mocha, mocha. Là, tu as un coup à le second, et vous avez un coup à le second. Je ne sais pas si tu as un coup à le second. Je ne sais pas si tu as un coup à le second. Je ne sais pas si tu as un coup à le second. Okwata omugambe nsi aba maulire bana bakuvumaganya ngamba ni mubo ngamba manya ngo bikozesa busungu yani mbisa mu nkola winago bakakwata unago waloku nsongeze nziwa mukota tuzogerako sawa unabajja chimo omuntu musoga waliyo una mauli wafa gwa bakutte ate banna bakwata naye akugambye ebintu ebiba already biri in process tebabiyogera eh kati kojja kuwoli awo zunga ku BBS bakusitule ndo niambere lyecha mbera nonje tusanze wano na tuli mu kuyomba yomba ezetu zunga ate wana ne musajange bu Kenya ona ensenyiga chaliwo nambe emu ensemu mazeo ensemu mazeo nkoze mu butufu nzenze nongeze si chaina na manyiga kisajje ate kati yes So, abalalo bakwata okwatira na mu interview naye simu zetu zikwata Bukenya ngabo wankubira dibu Kenya yete simu yo ne doni ngakwati ochitegedde ye mugaga mu Uganda nekwate simu yange yino wali wabagaga betwatu sika amene nina linga makumpa bali tubali na nenga peyo kati yakwete mu jira wali wabetwatu ina abagwa Eyo kodi ojimanyi wali wabagaga sika bamenya tebachi aliko actually Netwali tugendo banonya ngosoko yita mulaini ya abantu ngomaliriza no mufuna to mufunye nechifana nyo chifuna obufunye no njagala kiryalinga kino temu kitegeya mulimu abeyo ni bagamba sidoni taina sente chitufu 1 sirisina sente 2 sidoni wawe ni doni wabachali bange na family yange gwe bato njagala liwa dembe okweyongerayo kitegerekese wabulo buzi obugendo okuva mbero omubijoli Boyo gede byanjwa anjwa. Yo tayina ko mutona chi. Ne nakuli yango gamba abogera ko company yo. Oja bayisa bubi. Yo tayina ko mutona maguru na ye. Inze sina cent. Ne ntambula ntudde. Ye cent azili. Sina cent ne nsula wange. Ontegede era si. Kemisa nyo chilira mu budde. Chilira mu budde. Sina cent ate. Abakazi bankwana. Eyo nsonga. Oyamba de white. Ah azuno. Eyo nsonga. Kufu yiyo. Tontunu za mukama wa. I'm going to go to the house. I'm going to go to the moto. Barista, sina chemu mumanyiko. Nae to mumanyi. Akati nange. Barista mwe muvuka mere Dubai.
mbuvuka bera Dubai ya blogginga ayigiriza abantu asomesa abantu okufumba bucyayo obwakabyo webbe kati gwe mulimu gwe iya ne madesi mmanya sose muulira wana eh erinya barista silinga lya muntu general name given to someone I'm going to go to the bank. Olusi abana abo baba tabaina nnyo kibafiirwa. TikTok abazibu. Ate gwe oyina wotuuse. Na business. So ebisale bisinga kati amwana ngoyo. Era tomuteekako nnyo mbeera. Muleke. Aha. Tomuteekako nnyo mbeera muddamu. Muleke. Musonyiwe ne mutima. Na simumanyi. Kati naddamu nti omuntu gwe simanyi. Amaa. Simumanyi simulabanga konsi. Akole nnyo dona amumanyi. So tewali mbeera yonna wakati wa Don Kulisi ne Barista Timote wali mbeera yonna wakati wa Don Kulisi ne Jobless Billionaire bana Uganda abaze mu kuwatagana tuli wano kusula motozi Jobless Billionaire tumumaliriza tumwaliye ne ku sente zigenda za birthday cha kati omuntu akwenda omukazi ne sente obo kya mwagaza ki okuleka ngo obwavu bwe bwagala okutta ajja muziriza nga mulemeredde ekyo mukakasa nara yo mugaga amanyira Jobless Billionaire yayenda ku mukabandi gwe yayendera omukazi namuwane ku buyambi ku buyambi bwagenda okuwa omukazi nzo kwa mukisa gwe nnoonya Mfuna yo mukazi kwa munene. Nene manya mukadoni kuli siwali kati. Hata hizo kugana gwe. Amwe mbuzi no mugwa. Hizo gama mwali musoka gwe hizo ku. Hizo kuje. Nene abala te babisinzi leo ne bagamba nti ate bajja. Oli muri ba Luganda. Oli tuli ba Luganda gwe nja kutuga butusi. Kwate we. Ana edoni yatamuka namula ba ku live. Namula ba ku basi dengo busungu bu. Namukwati dewa. Bana yo nyiga. Ede kitu kirinte. Buli muntu yena ino busungu bw'okubiri nga ge mazima nyapi natuli bana Uganda nyapi natuli bavubuka ekisooka simanyiyo musango omuntu gw'abaziza butaba na sente kigenda muvumya ekyo kimu ekyokubiri simanyire ya musango omuntu kweyagalanga gwekikunyiza kitegeerekeka kyalo kwogerako ku nsonga eyo bana mawulire kati mbalaba bangi nyabagamba muno Don Kulisi talina sente wali okoze ko ne omuntu endagaano nti woliwo omusango ogenda muwayo ku sente era w'otamuwa akwogerera emu eyo yaggwamu talina oba okokola endagaano ekintu ekyo tukikyuseemukko tukikyuseemukko ndi muvubuka baliwo ffe tuwe kati naye bwenakeera ku makya n'ennyamba y'omuntu nga basituka bitufu yamuyambye wate yamuyambye bubi nnyo ne Jobless bagenda mukubira azikuwa ddo babalimba hii message njira yeko na Nee, boyambye bangi tokoyira. Kulira. Ati Jobless abadde bubi. Bayambye bangi tokoyira. Abadde bubi atulaze Fernando message nga yinye omugaga mpadde ajja nazo okola. Kusanyusa bulamu bwange. Mpozi ne muwala wange gwe nina yokka. Ebirala sikyagala kola ki. Kubiwulira ebyo tubikooye naye bana Uganda bakyuze mufe tubakooye mukko. Doni opakinze wakubawo. Nze na boda sina moto kakubuna obunaku bwe ndikonyiza okujja ne moto kanze. Tosobola kundeka wano nedda. Nze na boda. Tuyenda gitulako babiri ati. Kale. Njagala tumalirize. Waliwo. Kati nti waliwo. Soko linde. Ndi muna mauli. Waliwo storage bampita kokola. Nga yachali wange ngate n'abagirimu bachali bange anze sira wapisa bubi ono namana newanirako asa nakwewanirako ntaka mwana nakaisizawo naye ize ne na mukanjaga lokwetonda nedda ku live twali ku live ono mukwano gwange sika wali tonjagala mu buntu wali tosobola kunzikiriza kubera ku live yo inaye wagamba ono musoga
story ya iseo na emu ntu wange tujja kwesanga tuogere adepe tuli ba mawulire bigwera ku kamera oyayo omchalanga pitanga gamba chali wodoni kuli soyo na muguze moto kana inga sente tazimalaji ni ngamba idoni kuli simuntu wange nja munonya ensonga ezo zili kiri ya zagwa ezilwa ezo omchala gwe bayita Amelia Nambala ani Amelia Nambala yaliwa Ana yewo bato mmanyo tumupeko. Mmanyo ebintu ebimwe. Mbobanga mwabi sorting ane bigu. Ibate bitaga kuogerako. Ate bitaga kuogerako. Plan chize tuno. Erasimu inako buzivu. Nange nkakasala inako buzivu. Kya kiri ku mutima kubanga nzo mutima gwange mwerufu ebiseera kyonna. Sibera ngako na buzivu munna Uganda munna. Ara. Sibera ngako na buzivu. So byonna byebyo nebi akuogerwako bwali bulimba. Simanyi. Platform yemu. Ye collected the information omutufu obutufu ebyayo gwe rwabyo nabyali bulimba simanyi akawoka plan chize tu ino mwezi guno omwezi guno omwezi guno plan tu ina nyinji ko nzengera basumbu wangenda balumyo omutwe bulo paka kulira obi guno mwezi ina binyi nzeku waliwe bijja ate waliwe lijo wangamba je tugende to bagamba eh bajja kunyiga bajja kunyiga te bagala kukiriza tuli kusula moto emaki nje wano bukenya jangu majja lumya Wane chimoke kila director chiyavuganga chipulado. Nemwega ira chinguza ne matira. Yi. Okay. Eh. Abama ule banange batusa abamba tuserete. Muina kubivuzo byo mbuza don. Ani abayise. Baunyiza. Wali kachumba. Ndaliyo. Wali ali ku. Wali ali ku live wali. Ati auti. Ali ku live wali. Soko kubire runa bo mugambe doli kulisa ali wali. Ah agenda kugira mu banga. Aja tugambya javante be. Obadde yongo tuliyako sente. Kakati. Kakati ate omwavu ayina obudde kwa sishirizi. Ogijisotya? Sishirizi. Bado gaba sishirizi. Sishirizi. Nedda. Twalira jo kulesi kaliwa yaka chimba adangu ati uone de wala jobless akachima kade kakulide kako kuogera no kuogera Sitegera doni sene musiteka mune dogo. Si bino byebana byabagamba Illuminati doni kuli sakalo kachima kale kakologono. Aka kachima akogera noko. Okalengeja kaweweta. Nange nalogono. Batu gamba bachima. Nenga lwachi manyicho banze mwanzo ne. Nenga lwachi logo mwana wa muntu akwe. Ngo bado chimanyi. Neba na irino dogo lyenyi. Nange ndaka binjogera si. Chimanyi ono bamwade ne sente alabirira omukazi gwe yapa. Sio msaji ampade mitwala 5. Ne moto kai ne moto kanangamba jitulekedde. Muzikizi bovuka mmuka ya mukazi wenga bwenjagala. Era nangamba ku bathe dokuma okumanya okuba mukazi wo muvuka no kirungi ne ku bathe dake da agenda berawo mami nga muyo musanyine musanyi eh ngate mami asala cake ngo okaya berali babali sijja kuya mami ali makati sijja cake ate rwasi inzo bera makati nina suka na sugars kale waliwe mmere eh kusonga ye nchima checho kusonga ni musawo ari nchima agire seyo mweri muri mu boot obado sazo eri mu viet muloge Nengo ro. Mwananchi besibane city belt. Kasibe musipi muri. Kasibe musipi. Sigale sine zo ina zili mwedo. Wale ili. Kibuchorese maso muto kwendebe. Cheje. Kashima mukanda eso kundoga. Chima je bara. Chima ya kulogono. Gomacho anza muloze ne eto ndo fachi muvubuka munno. Wachi wantu walilo mukazi. Kai katunyumya mbonyumya. Omukazi mulunji. Yasemba yo. Nze gwenda ba. Ya tuli mukwano gwe chimwe mbete ko mumpadde anonye muyimbi omulala anonye muyimbi chi nonye muyimbi chi anma gana aga natuwani rambu yo kaza mabina ne kala nange ne nkwate echo waliwo ojukira twali kugundi kocho amabira ka shakira nedda nedda we people am ani bo shakira shakira ah ah to yo cha wamaliwa waliwo kana akana kaimba kakuwana ah ah Tuli kubakazi. Bafana bakazi. Obatu wo wa Bruno Beti no. Kaino Bruno Beti musajja wange.
Igwe. Ogwamu wena nkumanyi. Kachumba le mina byomubuza. Ebuzo babi weddeyo tulina twade ne mulekerawo. Wadde tulina ne program ne doni wawo je tulaga. Songa yo muyimbi. Songa yo muyimbi. Muyimbi che. Sembera ko wana maso. Muyimbi za. Astagera. Asimanyi go yogera. Sho etambula. Sho etambula, sho ya ku Sunday nga abiri mulumu, Longinus experience lino mugaga Don Chris. Don Chris kasta mutu kirye bisinga bigwa. Bitya. Mbera simungi kutegeka sho ekivulu kituse era sawe ekivulu kituse naye amabanja gachali wansi era kasitonse samu lwacho teka ekivulu matonye ate bakulimbulago njogere nyangu gandi mbulago ekivulu kya kiri mu mutege kachi kutegese nashitegese nenga omanyi waluwe bigatabira zene bintu ala njogere watana iyo Yango kurafe akafuka banno akafuka ka kaitani kasubi ku tauni kumuna ku ne by the way yoba gaga kumbi no lubirirwa kabaka kumbi no lubirirwa wali yoba gaga ime chivulu che chibira eh kagama ndi wayo nyaba gama jangwa weto cho tochiteka ko ajya tugayo ama twagala agaga bamenye menye okwingira meka chicho yaka okwingira meka ebiri etano na atano ambe yimbi chibwo ina kutebo abayimbi be nina kutebo Eddie Kenzo era gosoka nina nina bafana nina Suna Beni Suna Beni muyimbi batechi Suna Beni muyimbi Suna Beni DJ Suna Beni opafambo banji atechi fula okakasa Kenzo kwali kwali namba muyimbi bagana nokubira Kenzo pogera bayimbi moganye bien smart bagana kubira mu Kenzo bamukubire kwali posta tojimanye tojirabanga ko andi agala kaka so mukuru ategeo sente nga chimanye alakakasa kwali kalango kwe kali kutu mwe de mulagine ndu ya Kenzo eh amone drop by law Kenzo amuka info info tegokoloti echivulu ngatomaze kuita mu rubiri rwange sese ah kama afo bade twalina kwa andi ofisi sigale ikola ne mba siriwe yaita yoko ewa naita yo nechira biko bakate bwatambula bulunji eh chalwa ku Sunday ku Sunday ku Sunday eno eh kuza kwesanya WhatsApp naye kekenzo naye wale medawe bintu ebi nja kaka sono miya ebya yogera bitufu ayinza okuteka omuntu ku posta ngatali yo eh nabiyo kani abiyogera ye bafana gona labia Oyo Kenzo abadako. Oyo Kenzo. Edilisa Musuza. Wali kuposta posta yino. Walapo niga fetu kala kubayo. Pozi yatuvudem. Yatuvudem ya yatwao kanye. Kale. Makati chiche oha tebo ya meka. Tebo ya tano. Okulikoji. Aa musoko. Kuliko byago. Okulaji. Ambade ngenda muga mbade mugamba je. Ngira musaji ya mulekeni. Asa. Hm? Okambe kulikoji. Ndoni tebo ya tano kuliko byako. Ah mbatakikedewe byokunywa nae yakugula. Asibi yako overdose bibera kutebo bibera kutebo eh bibera kutebo ticket yebiri ticket yebiri segeza VIP etang ati muina VIP ewe ina mu VIP ne VIP sure eh akafaka ita VIP etang to yinza bumba nyoko kekaba akatagala abantu ba open ah kamanyi najja woko lengato zinyize nenzi jamu open sebo kanyama yanka atakuna akasuke asiyagala bantege cheka bango lyali telina vijira muko neka tino ogenda ngatoyina cheweetaga kuwanika bango eba business naye kale nze ha pangambi obusufu bwendiko ogeze no kugejja mwana tu adeyo yanga chimala yonno mbuchi adeyo akabachogera ngageze kale njaku gula ko ticket yange ne ya mchala wa neanze meza bi a ticket atemeza ya ticket ni mitwaro 10 ni yaza sasa
Obo mpadde. Mbanku wadde. Kwa si manyi ye wakopayi. Ya teja wa ingira. Ateja. Ya kuleta. Baine vyo kola sebo. Kwa ne vyo kola. Ono mugabla. Ono si gundi. Wagambe tebe ya meka? Tebo ya mtuwala atano. Nika guleko tebe mkali. Tebe ya nziza bama. Baba mauli tebe ya nziza. Tebe ya nziza. Tebo. Uganda wa fe. Tebe ya nziza sebo. Tuyanza doni kuhisabdi. Kati nkubuza ichi mwuzo. Kati nkubuza ichi mwuzo chimu. Olimu grupe ya entertainment. Mwende. Kati ya usichabuzi. Iii, atiru wachi. Doni. Zibu na. Uwe chiri. Atiru wachi. Ati, ziri nya. Waliwe yomupira. Waliwe neyo. Nenda neri wajogere enze. Sina buzibu wayo. Sina na chena rinjo gede. Actually, kufanero alero. Ababu sabusa doni taina se. Murina. Sirina. Orina. Sirina. Atiru wachi. I never see a Balista Timari Mukata Dubai. Dine guango wa chali mtu aliyeka. Na huyo zio na buchima kuloganzi. Na kumbera je tulamvuka. Ah tulabe mbera ya mukwano kwa Yesu na bene nangu ayi. Magezi chigowo mvugo kokulaba chino tatu kamwe yembera okutuuka okwejjusa. Abaka tenchogere ntya kubaka tibino bya kisajja. Yes. Abasajja fo tulaba tubako bya tuitamu. Eno government eri ku ludda bafa abasajja. Efe valinga mukazi. Ato mukazi. Eteka nenda mu Uganda. Gotambuddeko wanawa e Kampala East Africa so mu Uganda eteka lyao ni favoringa nyo mchalo kusinga mchi omwami so oizo sanga nga no mwami anabi ayitamu banga no mchali nabya kola chi bala tubaga amati bakwatagane ebya court ebikola kuba bayino omwana nebwe muna kola mchani mwao kana menya menye ebintu byo namina ntwetwala kechi nange ntwale kechi tundu osigala gwe twata wo omwana ekyo kuliba bijje maulire babije maulire fa basingo tabula besoti Omwami tali maulire era wobo tunda ye mwali ina interview na jirabye interviews era bakatu omulaba bakakamu kake eh naye bo tunulira eri akaka kutunza mu kamera so bologani ya neva ako naye kati mu mbere eyo je tuli mu eyo o highlightings twagala amagezi go abavubuka eba wasaba kazi be Uganda babaveko nange chengamba babaveko bavile ko dala batemese yes Sigale mukatale. Gobu bibuli wano, anti nolubito bali kuteka. Nolabidiro nenga nokuba siruru. Munda ke nkole. Wali obise ko mumbere eyo. Nale njitu se muwanje. Oli kali pliti. Muzamiro. A delivery nze chitude. So kontele. Linda koyeto muwa. Kubata so akweta appointments bili nga ina nyinji za ina ku delivery. Ne. Ndi bize msoke mwe sorting mkato. So,
ebintu nga obirabe kitegeeza nawo waliko calculate mbeera nge muje tulaba mugwanga bulonje nyo kuwanga katutunulira era embeera ye muye fana namunga ya mbanda wa Bruno Betty ye yakalo fana namuko okubanga twa fena twali yo kumukoro ngatuna twateka mu amanyi gafe muganda wa fafu no omubezi wachiri esa wazino tulabanga musajja fainzo vira mwanga ze twateka yo tugamba kale singa twazi nda ko baba bawedde yo kati ababuuse ababuuse tasobola yakuda ngwena kumukoro mangu ako kati ababuuse laba amufuna jama wana kuza tetuganya ogama anti no tutemese butemesa nekisera kituka erango ino kufuna omwagalo ati nze kanyo kino kanyo omwagalo omuditamininga bagamba omusajjo omwagalo yamufuna mubanga tono na ne bali ante yo speed yo jirabe yere to bwa wasengo kusinzira kuri bo joliko to malagala bamukazi okubanga akukiza no uza tibya dalala level chechi kate Bruno Betty yo mukazi amusana ayatia chechi mezo kwanta si depo ye wa wansi nyo wabigeta ina na sense mubezawo ngata ine moto kama atambulira mimo kachechi anti mimo kokujebe si watugamba kavuka moto kachi Bruno Betty avuga fuga bajita fuga motoka nyo mukazi nabo taina be ye usamyo ni mukaga musamu pozi uno kenza akubi aliwe gwe jangu sebo tulabe jangu tulabe yo bro wangi walwala omuvubuka angatta line mbwa ine ekivulumbu kuli sponsoringe njagala atu ombulire ndyoke mu sente zange nako abayabe Kampala gwani Ron Genius BBS ni genius mwese nti msaja wa maulire kale bwene galo bwe baleta tata bwe bale Tadi gue ngkuta deva mukamera za. Ndio nongo ba murubimbo. Murubimbo. Mukale ta vimba na uvimba. Sicho echo. Waliwe kirala. Jo twe yanziza na ye. Mm. Enkula apulana. Bo tunulira embera je tulimu. Akala koye kula kulanya baliwo kuvuma baita. Tusobola kula kulana bana mu Uganda. Mu Uganda so akula kulana. Utakiza nje muntu akusinga. Oulira. Nze kisoka ndi professor. Sigenda kera kumacha mbuno nkubulirire nga nayo teweyagaliza muvuka munavayo gwokuba gwandigize ne webuzaako tewaye tukontu kibaze tutya ntambude bwenti ne bwentu koze tutya wabula kulokuba ina following okuba mukube following tegula mmere kusowani wabula chalewa soko kulire mmere kusowani ate following ekutwala ne mukomera following soko kutwa mukomera oba mugeye ne kirale kimezo gaggawala ensalwa ekyusa abantu kala omuntu roberango omuntu akusinga notakiriza ngwe wawo lokuba nawe nawe kati wandi badde mukomera naye webaze yakuzala yakunazo reza mukomerante wawonye bwonyi nze badde muloge sibadde wakomera kuba sina kye nakoze omukazi bomba te bakusiba wawonye badde muloge bayira okibaji nti Mr. Nanga yatugamba Luka, bibiri. Kati ono okuliyirira kukyabadde akola. Sinza okundeeta yagamba mu video ye mekaze nkamuwazi mpe nziruse misindi. Amane sente zo? Oliwa. Milioni 10. Zikubeeremu. Teyampola? Yazimpa. Ozino zimuwe. Ate yampola lebanja? Yangamba nkuwadde. Jobless nyumirwa. Gwe nomuyita mu kamera zimuwe. Muganda wange. Nze nebusa. Sebo zinasamira. Bana etuwe aenza mwenda babade batu gobelera atubade no mukaga doni kuli sina yenge nsonge ebadde yakubaga kubagata abantu nane tuli mu birthday party ate mwewunya tukakwalinga tuyagala buyagala ko kifo kitwa tegese mu kya bay nga omainti we bawo mugagga toyinza mu eta ku mpo ya mwe bya rais kaga Melo TV tuja abantu baje kujja banje bitagala batawanyi nga tuye tu mu TikTok live kaga Melo TV tuja waliwe kafoke tugenda muno mukaga doni kuli tugenda kweyagala every oluba wano yes. Tuingira tufulume kibuga tugende wali eliwe wangamba leya so awo muifuliza awo egwe wali okali akafuke wangamba musoga kaliwa emisi wajo jibulamu okunanula muko je tulageyo ninachaliwa nga awulire bubagamba baka musoga okatu kayo katya nze mukirasi mwali nga mwabo nga batu yita musoga oli munaku ndine doni kuli siguoli wandaba Bombo Clats.